ekisooka kato njagala kutegeeza abantu abasinga tebamutegeera. Era mbadde ngira waliwo olumu Ssemakulu oyo yambuuzaako ne Keti nambuuzaako naye owangadde otya naani ne Kato kati abasinga abadde tebamutegeera. Kati olusembyeyo namubuuza yalumba Bobi Wine nemubuuza Kato ate ovudde mugundi ate mu kibuga Kampala Bobi Wine w'amaanyi lwaki omulumba lwaki naŋŋamba nti nkimanyi w'amaanyi naye gwe busiivume ye okimanyi bwengenda okuva ku gundi ku kyati nga siriiko okiraba ng'akikolakola ki akimanyi bwe naavuma Bobi Wine bangi abakola ki naŋŋamba ati alowooza lwaki tukola antagonist ne protagonist mu muzannyo ekirala Kato badde talimba ayogera ekimuli ku mutima ekyo kyo mbadde nkimwegombako nnyo.